Omusujja gw'ensiri zezimu ku ndwadde ezikyasinze okutawanja bannayuganda, kyokka ng'okusinziira ku bakugu, obulwadde buno busobola okwewalibwa singa omuntu aba asuze mu katimba k'ensiri, okwewala amazzi agalegama, saako n'okusaawa ebisiko. Abalotala y'ekyengera balumirira ogw'engulu okulaba ng'ekirwadde kino kirinnyiwa ku nfeete, era mu kaweefube ono bamutandise na kutumbula mbeera z'abantu b'ekyengera mu by'obulamu, bwebadduukiridde eddwaliro lya Kyengera Health Center 3 ne bawaayo ebipipa ebigenda okuyambako eddwaliro lino okuŋŋaanya kasasiro, era babikwasizza akulira eddwaliro lino, Josephine Nakakande. Kasasiro kumusto tunapitia ina tusho kukula mwenye simbi. Siwe wawo, tusho kukula simbi, mwakasasiro, atenga nabula mtu mkumi, nabula mtu mkumi. Oluvanyuma banwega tutoka bakulembeze b'ekitundu kino abakulembeddwa omumyuka wa meya wa Kyengera Town Council jana Kyewalabye ne bakula bulungi wansi mu bantu wadde nga bebabadde bayonja babadde bali ku byabwe. Mbo basubuza kula mateke ne bazza deli market bebazza bana lotale olw'okubayonja. Tulamu abantu bangi ensiri ziba zikendeerera ddala olw'omugisa okubeerawo olw'ebisasiro sasiro embeera mu katale. Mwebale nnyo mwebalire ddala temujjaako nko nsiimye Kyengera bannange mugende nga mujja. Mu ngeri mu bannalotale b'e Kololo bakyusizza obukulembeze okuva ku Moses Nareeba ne budda ku Moses Tulatemba ng'omu kaweefube w'okutumbula empeereza ey'omugundu mu bantu be baweereza. We also saw an increase in the membership of the Rotary Club we have just inducted. And also saw a Rotary Club of Kololo enhance its global partnership again with the corporate world and our Rotary Clubs of Kololo and Nkozi. President wa Rotary Kololo alondeddwa Moses Tulyatemba agambye nti bannalotale omulimu gwabwe gwe gw'okukyusa embeera z'abantu era lina enteekateeka nnyingi zagenda okusaaka essira. Ezo tujja kunoonya emitwalo 210 za dola supporting Rotary Foundation. Tujja kunoonya dola 96 supporting polio. Tuyina projekiti ya water and sanitation ya kitagwenda tugenda ku implementing eyo. Eyo ya emitwalo 13 ya dola already ziri ku akawunti. Kati yo tujenda kukora kubyamazzi side yeyo. Minisita byokwerinda mu ggwanga Vincent Bamulanga Kisembijja atenderezza omulimu gw'okuliddwa bannalotale n'asaba abo abali waddewaddeko okwegatta ku bannalotale bakyuse embeera z'abantu mu bitundu mwe babeera. Abantu abasinga babeera n'obusobozi, babeera ne ssente naye ne batayamba balala. Naye nga bwe mulaba ensi era toyinza kumalayo bintu byonna. Ate n'ebingi ebyo togenda nabyo. Ekisinga ndowooza kwe kulaba nga mu kiseera ky'obeera omulamu Katonda ng'akuwadde omukisa okuba ne ssente n'obusobozi wandibadde oyamba abalala. Osiano Mukibi, Neshafiki Galuwango, BBS Terifaina, Gambuze.